Mbagala nnyo amwebale kwekuumira ku guno omukutu gwennyini gwa Ugandan Lifestyle. Yita ku namba eyesembya 5-2 ojja kubeera ng'ojjanjabibwa endwadde zonna zonaba weetaaga okujjanjabibwa. Tugendeko saidizi eyo essenyi mu Lugazi district ya Buyikwe. Eno nonno waliwo yageze maaso n'okubeera nga attibwa. Omuntu w'oviire waka n'ogera n'ogula omukazi gw'otamanyi mannyage, gw'otamanyi myaka gye, gw'otamanyi sitatasi ye, kitegeeza naawe ng'omuntu obaako ekizibu era obaako ekikyamu. Nonno abantu abo kirungi nti nno balemesa abasajja bangi nnyo okukola ebikolwa ebibi omuli okusobya ku baana, omuli okukwata abakazi n'okwonoona enva nte mbuzi n'ebirala. Naye ate era nammwe abantu abagenda maaso n'okubeera nga mugendayo mulina okwegendereza ennyo abantu abo be mutuukirako ne muwa akasente kammwe. Kati omwami Muyima Maisowe myaka 25 ono yageze maaso n'okubeera nga munnange agula Malaaya. Malaaya gwe yaguze ye Araka Isabel myaka 3, kitegeeza musirake myaka 5. Kati abamu mugula n'abakazi nga mweddira omuziro gwe gumu, n'obanga gwe gundi nga n'ogwoguze ye gundi, nga muli bakika kye kimu oba ogenze na muganda wo. Abalala n'ogera maaso n'okubeera ng'ogula omukazi nga yeddira omuziro gwa maama wo, naye olw'okuba nti teri Malaaya agenda kujja kugamba nze gundi erinnya ery'ekika, yakubuulira ekyo kyoyagala kumanya, akuyita anko naawe n'omuyita madamu, awo ne muvaawo buli omu n'akola ekimuleese, oli omuwa akasente ke ate naye n'akuwa service gy'osasulidde. Eri tebagendayo kulambula business, olutuuka mu kasenge kola ekyakuleese ne banna abalala babeera baagala kujja kutula bizinensi zaabwe. Kitegeera abamanyina okugaba ennamba nti munnange jangu ku ssaawa 6 nga bakasitoma bakendedde, bw'onajja nga bukyali nja kuwa obudde butono, kati jangu eyo gye busembera munnange nsobole okuba nga mpeza at least k'eddakiika 3 genyinza okubeera nga nkuwa. Kati bagenze maaso n'okubeera nga bapangisa looji ya Sali. Mu kupangisa looji eyo era ne bagenda maaso n'okubeera nga beesanyusa. Naye obudde bwabadde bukya ku ssaawa nga 10 ez'okumakya. Ono nno baafunyeemu obutakkaanya era ne batandika okuyombagana. Ebiseera bisinga obutakkaanya bw'abantu bwe batyo butera kuva titwalaganye ssente bwe ziti ale lwaki ozisalako, ne omuguzi n'agenda maaso n'okubanga agamba nedda kye nasasulidde si kye nfunye nyongeza. Bitwogera okwongeza obitegeera, oli muntu mukulu omanya nti adde ayagala mwongeza ki. Nga ggwe onaagenda omuntu n'agamba nyongeza ku lumonde n'omwongeza amatooke, kati baneeno tebongeza bwe batyo, bano bongeza dakiika. Nyongera mu dakiika emu, nyongera mu dakiika 2, nyongera mu dakiika 3. Muzungu wakugamba nti time is money, ndowooza kati okitegedde ne ku side eno yaba Malaaya, time is money, ky'oyagala kikuseeza. Kati wano Malaaya Araka yagenze maaso n'okubeera nga afumita omwami ono Muyima era n'afa. Omusaayi gwamuvuddemu mungi munnange era kakananga afudde. Kati Nimuro James myaka 43 nayageze maaso n'okubeera nga annyonnyola ebyabaddewo oluyombo oluyogaano n'obutakkaanya naki ekyaviiriddeko kasitoma okuttibwa. Wano omulambo gw'ono gwatwaliddwa awo mu Alif Medical Center era n'omukyala Araka Isabel n'agenda maaso n'okubeera ng'akwatibwa era n'atwalibwa ku poliisi y'e Lugazi
okuvunaanibwa. Kale nono bwe bitu ebyabadde saidi zeeyo essenyi Lugazi mu Buyikwe District ng'omwami Muyima Maisowe myaka 25 attibwa Malaaya. Kale nze sigawa mu Rashidi.